All right, genda maaso mchana Lubega. Sebo mumyenzi ambadde ente. Omanyi kufa abamu abava ne tulaga face zaffe mweno struggle tuli mu kunoonyezebwa already tuli mu exile. Tetugenda kyega naye mbadde nsaba n'abalamuzi bataase abaana b'abantu abali mu exile abamu abeetadde mu exile nga kubanga olwege tumanyi okuyingira Uganda zijja kubeera nnyo. Kati bano balooya mbadde nsaba tule wansi balowooze abaana b'abantu abali mu mawanga ffe tulina wano obeera onoogamba nti pasipoti yange eweddewo ntandikirewa tewali notunuulira ID ng'eriwo expiring date n'ogamba nti lirawa kana amawanga bwe gankwata ne gambye otinga Museveni nanneegaana ngenda tandirawa so mbadde ntegeeza okyalimu akangu bangu basimanyi feesi yange simanyi banani network yo mukwano sebaliko bw'oba tolina network kuba essimu ng'olina network network kweri bateriiko abala bagamba ti sawundi kweri baga tekuli network batekuga sawundi simanyi kigenda mu maaso njala mumpa abantu babiri network kweri wa sawundi kweri volume clear somesa gwaliko mama abantu bakuwuliza teesa abantu bawulire Hello? Nti gwaliko abantu bakuwuliriza teesa abantu bakuwuliriza ati nze kanamuse ku baswago bannange njagala okutegeeza abantu nti tetuggwamu maanyi ndi mbagumya tetuggwamu maanyi gye tugenda tulabayo era njagala okuba kutegeeza nti abo bajaji ensi yonna batunuulidde era nze nsuubira nina essuubi nti bagenda kukola kye balina okukola kyekyo mbadde njagala okuteesa ate ku kya sit home strike okirowoozaako ki ku kya sit home strike olw'okuba bannayuganda kale nooneezo bye tulabyeko batutidde abantu baffe kati buli abantu si kyangu genda ku street okwekalakaasa kino ekyokutuula ewaka kigenda tukolera nnyo olaba abantu babadde mu lockdown nga tebakkiriza kukola kintu kyonna ne bafuna ekyokulya ne babeerawo ne famire zaabwe bannange mbasaba bannayuganda bannange mutuule ewaka oyo omusajja ajja kgenda kubanga ensi zino zonna buli wamu kimu kitambula na ssente tetugenda muwagira na ssente tutuule ewaka nga twali kitambula ekyo mbadde nteesa kwekyo toyanziza nnyo nnyabo Omutesa mumuwulidde abagambye nti teri kijja kukola makulu ngako kyetukola ekyetuyita sit home strike ejja kuba ekola ekirala batugambye abateesa bagambye tutukkiririze nnyo mu kkooti n'abalamuzi abali mu musango guno olw'ensonga nabo bennyini bakimanyi nti ensi yonna ebatunuulidde waliwo ali ku line hallo bwe nkukwata notayogera kiba kitegeeza netiwaakayo nfumba nkwata mulala hello Hello. Yes, nyabo gwaliko. Mwami Lumbuye nkulamusizza nnyo se. Nkale nyabo naye nkulamusizza. Nze amannya agange bampita Nambo. Enyabo. Asinzidde eno New York. Enyabo. Kaakati nze mbadde nteesa Mwami Lumbuye. Ekintu ekyo kyoyogeddeko ekyokutuula ewaka. Ekintu ekyo kikola amakulu kubanga nze nnyima eno ebweru
nenkubira ku bantu kuba emikwano n'ab'eŋŋanda abamu nga baagala kasente naye nga bw'obimanyi kanamba naye gwe okimanyi nti nze okuva wetwava mu kulonda nze saddamu kuweereza yadde olw'ataano. Buulira abantu eggwanga babuulire bakwe bali. Buli muntu yenna ankubira naŋŋamba kanamba mugamba ekintu kimu. Mu abantu b'e Kampala mulinga mu abalidde mufe abali eno mu diaspora olukwe. Bawoza Museveni atusibye ne mbagamba Museveni we mutamuggyako muteefunvubira ne tujjako Museveni bwe bwavu mugenda okubeeramu nga mutugamba kanamba naye naffe abeebweru twediimire kuzibaweereza. Bwe muba temusobola kusituka nga mulowooza okufa amagye biki magye kankubuulire tewaliiwo kirungi kijjira kakeeka enyawa tekiriiwo. Nembagamba amagye ge mwogerako yesu amagye mugogeddeko tugategedde gali naye mwe mulowooza nti tugenda kutuuka n'amagye ago nga tufuge mwe mulowooza fe tugenda kusindika essente nembagamba fe abeebweru twediimye nze n'abooluganda lwange mbagamba enjala oba ebatte naye nze ng'ekintu kyensimbamu essira ekintu ky'okutuula ewaka nze mukugambye mwami Lumbuye buli bwe mukyogerako bwe muti n'emmere endya enyawa kubanga nze nkubuulire nze nalwala n'okulugwa sikyabitegeera naye buli bwe mudda ku kyokwekalakaasa tutuule ewaka kubanga abantu abo balaba ab'Ekampala baabasiba paka kati bakyabasibye naye bo tebategeera tebakimanyi nti babasibe. Gwe mwana waawa gwogenda okutuuza ewaka mu myaka 2 miramba kaniyo mageni nga katasoma. Abantu abo ab'Ekampala ab'Uganda bali mu buwambe naye bo tebakiraba enyawa ng'ofundikira mukwano bannange twekambe eyo ekintu ky'okutuula ewaka tubenga abazze mu coronavirus kyetuba tuddamu tuule. Amiina nyawa bakirozaarozaako dda obulungi babutuukamu dda n'emmere batagifuna kati naffe kyetuba tukola omusajja ajja kgenda bannaye emberega yidde amiina tweyanza nnyo munnange tufungize kale nyawa tufungize akajja obunaku kemanya. Amiina. Hello. Hello. Wanji nyabo gwaliko mukwano teesa jebaleko se nkale mukwano nawe jebale zembadde nti enyawo kale nawe jebaleko tinzembadde nti nti lwaki abazadde kwambira abaana si be baba basooka okwekalakasa ekintu ekyo ekyokwekakasa kyo ne bakikola publicale kubanga n'ekyo ekyomu abantu nakyo kitukendeeza ne tukendeera n'amaanyi. Okay, kati nawe wagira ekya sit home strike nkiwagira kale nyabo toyanziza nnyo nyabo. Hello. Yes, mukuru Lumbuye jebale ko sebo. Sebo nawe jebale kubidde kusinzira wa? Nsinzidde kusinzidde wano Dubai sebo. Okay, sebo abantu bakuli agenda maaso ng'oteesa. Kati sebo ensonga gyenjagala okutegeeza bannayuganda tebalina okumanya. Nga tunuulira okulonda okwaggwa Mama Mbabazi ya petitioninga kooti. Ya kooti neetegeeza nti okulonda kwalimu obutali bwenkanya wabula okusalawo eyapetitioninga nsi eyali akulembedde yali mu kifo nga kyakuna olw'ensonga nti kooti yali tesobola kusala musango ng'eguma esingira nga
amama Mbabazi yawangudde kubanga Mbabazi si yali owokubiri Mbali bawangudde si yali addirira Museveni. Koti nekulembeza nti olwokuba nti omuwawaabirwe yawaaba nensi yali alina okuwaaba Obululu Besigye yali alina okuwaaba yali ataddwa mu outside. Olwatulaba kati nti baali batadde Kyagulanyi mu outside naye bamusibye ennaku 11 wabula obuwaze ne bamuta era n'ataka okutambuza emisango bagina okutambula. Uganda kye balina okumanya nti gavumenti ya Museveni kati eri mu bunkenke olw'ensonga nti abalamuzi kati balina okusalawo kiki ddala ekituufu okusinziira ku bujulizi obuliwo kubanga obujulizi obuliwo bulagira ddala emivuyo egibadde mu kulonda amagye ageegasse mu kulonda ekintu ekitakkirizwa mu mateeka. Amina ssebo ng'ofundikira ssebo kyenjala otegeeza bannayuganda tebakutya kooti abalamuzi bali ku bunkenke kubanga ekiddiridde bo be bamanyi yadde Museveni yabalonda naye bayina okusala okusinziira ku bujulizi obuliwo. So kizibu kweri era Pulezidenti Museveni ali mu kutya era kyobula akuliza buli kimu ayagala kulaba nti adaivetinga bannayuganda naye okusalawo kw'abalamuzi kuyinza omukulu encukwe n'alaba nti omusango Kyagulanyi aguwangudde. So bannayuganda tubere bagumu era tulindirire buwanguzi bwokka mu kkooti eno. Amina tweyanza nnyo ssebo. Tebalise. Ndowooza abantu idea sit home strike bagiguze era gye tubadde mu coronavirus mu lockdown okumala emyezi miyitirivu waliwo akuba wuuno. Hello. Yes ssebo. Mr. Lumbuye ssebo nsanyusa okuwuliza tica. Nange bwentyo ssebo kuwolya abantu bakuwuliriza. Kwendi kumpewo? Kuwolya abantu bakuwuliriza teesa tugende. Kakati ssebo nze mbadde nteesa nti ne abazadde ekyokuzza abaana ku masomero nze sikiwagira. Okitegeera? Nze mbadde nte abaana bonna abazadde beeweeyo bagambe nti teri kuzza mwana ku ssomero n'omu. Okitegeera? Era sisobola kukwata ssente nti mpeereza muganda wange adde ku ssomero nti mpeereza mmanga afune ekyokulya akisazizzaamu paka we tulikyusa ensi. Amina ssebo. Nze ssebo esa yange n'ekyokubeera ewaka ekyo nakyo nze nkiwagira 100% lwakubeera kiri mu kaaka kwa kkulizo nti otumanyi almost 70% abantu ababeera ewaka abantu ababeera mu nsi yaffe bakola mmere ya leero n'ekyo nkiyinza okubaamuko ekizibu naye ng'ate kisoboka olw'ensonga mu korona abantu nga baasobola osurvivinga. Era kati mubabuulire enjiri gye mubagamba nti mwasurvivinga emyezi 6 mu korona mukikole nakati mukama wange toyanziza nnyo ssebo. Kale ssebo. Neyanza ssebo okumpa akadde. Hello. Yes ssebo naye eddoboozi liri wansi nnyo yogera ku ddoboozi waggulu. Amina ssebo toyanza nnyo enteesayo ssebo.
kati abantu abamu naddala abaabenga baanafuwa biomuntege